Ginnaku zo mweza sato mwezo go kumi na ugumu, umwaka nkumi bida bili mugumu. Amajega UPDF ne Congo Fadaka. Bata andike chikwe kweto, ichakazi wako Operation Suja. Okugumbulula abayekera ba ADF, mumfuje bali basinzira. Okutigomya abantu e Congo. Abadumizi be chikwe kweto chino, okuli Major General Muhanga Kayanja. Nemune owe Congo, Major General Bombere Komire. Nilowe wa denensi nkano, mchibuga Fort Portal. Okubako byebege yamu, nadala kubituukiddwako nebibasomoza. Sawa zino tuze wano kola review. Buli miezi ebiri tukola review. Fe na Fadak. UPDF na Fadak tukola review. Yoku tulabe achievements zetu funyemu na wawe tulaga. Bano bagamba nti basobodde okufugaza bannalukalala ba ADF. Okutuuka n'okubasalako empuliziganya nga kati bakyakwatagana. Kampu zonna ze baali baluddemu kumala emyaka nga abiri zonna ezo gwaze bagobamu. Ne kampu empya ze bagendamu nawo tugenda kutuukayo. Abafudde bangi ebyokubanyisa bitubikutte n'ebintu ebirala ng'amasimu nga solar systems ebintu ng'ebyo. Kyokka bano bagamba nti bakyetaaga obudde okusobola okumalayo obumulunguse obukyaliyo. Emyezi ebiri tesobola kumala mission. Eyo emyezi ebiri tugiteekako okukola review, okulaba kiki progress, okulaba tulagawa, okulaba achievements ebintu ng'ebyo. Inaomba ma state yetu mbili itusaidie kwa hiyo kazi, kwamba adui huyu anafanya terrorism anakuwaka kichwa nguvu sana, na yeye na sisi tunasoma ile anti terrorism ni iko juu ya kujua kuwafikisha kumwisho, hadi kumwisho tutaendelea nao. Kinajikirwa nti bano bali bayongezebwayo emyezi ebiri okulaba nga ADF efuka lufume Congo, era nga gino gibadde tiginnaggwako. Jingo Francis NTV kusawemo.